Ekirala tumanye kati kambabuli tulina n'okuyiga ensobi zaffe. Pabwe eriwo abantu baana bamu tetwaga kumanya nsobi zaffe. Obote okulumba olubiri batabuke ne Muteesa tetwaliwo. These were younger men and boys. Bali basajja bavubuka buli omu nga beewaga n'okumanya okubyofuzi kwali kunafu, naye yasinga okubala empiki yawangula. Kuba kuba otunulira omukago ogwa KY ne UPC ogwako 61 nga tugenda mu kulonda kwa funa obutaze 62, gwali gulubirwamu okumeka sure nti no DP bagikuba eve mu byobufuzi, bano bawambe ekintu, era ne bakituukiriza. Kyebakola batabuse mukago nga UPC bwe beeyo kateyinza kukola gavumenti kubanga ababaka baba tebawera, ne batta omukago ne KY neleeta ababaka nga 20 n'okusoba, ne bagenda mu parliament ne balonda ne bawangula ne bakola gavumenti. Kati oluvannyuma lw'ekyo ekyakolebwa nga because bo balina ebigendererwa byabwe abakizannya, naye point yagenda okuwunzika nga bano bawangudde aba KY UPC maze okuwangula. Kati ati ekyewunyisa, ate bali abaali bakoze omukago, ate mu kifo ky'okusigala nga bagenze nga mukago, beegatta bwegasi ku UPC, KY ne bagirekawo, okulaga obunafu bw'abantu ba wano. Mugenze nga ttiimu, mwegatte mubeko kyemukola kyemutuukiriza, ate bwe mutuuse eri mu kifo ky'okusigala nga muli mu kiti kyammwe ekyo kyokuba nti mugenze nga ttiimu, just mubargaininge power, aba KY 21 bonna beegatta ku UPC, Kabaka ne bamuleka mu masaŋŋanzira. Bwe mulowooza nti obwo tebwali bunnanfuusi, mwagenda nga mugenze kukola gavumenti ya mukago. In fact noli yabalaba nti kati muli bannanfuusi, kasita alaba nti mumwegasseko nga banoonya okulya ebifo ne beegatta ku UPC. Kati KY nesigala nga terina mubaka, Kabaka n'aviiramu awo. Kati Kabaka Mutesa teyali wa mulukwe, bakyaba bamulyabuko si mmwe. Kati mulekere awo ate obukundi obulwa kuba abasinga baafadde, naye obukundi obw'abantu obuzebuzanya ebyobufuzi kati bebabawulira bagenda boogera ati Kyagulanyi, buli muntu ayogera ensonga eyama. Kati nga Ben Kiwanuka, ate Ben yali yalabula n'agamba nti ogwo omukago gwa UPC ne KY butwa, era bwe kyali. Kati ye Obote ng'omusajja omugezigezi ow'ebyobufuzi yamanya nti bano mbamaze, anti baagala biti, baagala kulya, besweze UPC, bakoze vulugu waabwe, ate tuuse mu 60, omukago gutabuse, butabuse omukago. Obote olw'okuba nti yali amaze okuzuula, bamaze omufuula nti ye executive prime minister, oli ye president ceremonial, talina na buyinza. Kati Abaganda ne bakyamugira nti bamufudde president, bamufuula president, era yabeera president. Okukyamuka okwo okubugumya tukukomye bannaffe, tukomye abantu bamukomye okukyamuukirira. Bamuwatira Muteesa ebizibu, mwakyamuukirira nga bamuwadde biba byansi omusajja wattu, nemukyamuka nemukyamuka, era Kabaka ye president, Kabaka ye president. Kumbe ye Obote aga nti era bagamba ebyafaayo biraga nti Obote bwe yali alayira